Nenda kora series ino nga I give basically attribute to Fred Rumbuye. Ndabye government ya famaye chintu chekola. Nyine bayine chintu chebakola. Bagasse badide chintu bagambi ti Fred Rumbuye. Omanyi wachi badide nye chakabaka. Kubanga che kitunda. Foreign minister oriemu Henry ye oriemu. Yaswadde yabadde ku media center. Ngayogera Fred Rumbuye ngamanyi bagenda kubengalo. Nachigo unagabane mbibi manyi mugenda kunyiga. Ne I mean kusanyuka ruko tu wako Fred Rumbuye. Nenda munyoro etwam you feel sympathetic whatever. Kati nechikba kuba anga government. Kati omanche bakoze kwekuda yo okudia incident ya kaba. Chobola minister. O, ate by the way chiso lokora bubi obane stanishinga mukatono ku kingdom ya Buganda. Because kati bakosa kingdom ya Buganda. Nti kingdom ya Buganda na yaleta complain. Lwaki wakabaka wa Buganda yuwa buina complain je bugamba kutaka temuchogera official. Oza lwaki oliemu? Oliemu gwayogera wakabaka wa Buganda. Oliemu okay, above all people. Oliemu gwayogera waulide kingdom ya Buganda nge vile no official statement. Nti tuli basanyi fo kwatu kwa Rumbuye. Omanyi nsho bako ka meeting yakabaddeo wakati wa president. Kabaka wa Buganda tasola genda mu trash oyo. Oliba mita nanta bipi ngwa takuwa tasimo kumare miyake vili. Mburi ya yomundu. Ngakola meeting nga yada mwebio. Meeting ya kabaka wa Buganda ni President Seven. Yaruwa kumatikira. Kabaka kastaya yogera. Ya yogere vintu nga vina. Nga vigamba President NRM government. Yabaka simu mwagoba dictator wano. Fe. Yile jimeze meeting ye. Ye ya chite gira ntu waruwa meeting gendo kubawo. Kati ye byayagala kugamba president NRM government ye yabiyogera kubatikira buli omuri abitegera simu mwagoba wano ba dictate. Actually let me make this clear, if Uganda people did not join NRM wo and Banyarwanda who are live 7 singa si president udomu change yogede mbalira ya banyako le 10 abamwega era bagamba abiri musavu nabarate bavogera. Bulijja abantu bagamba naddurize whatever imposter lero amumuza mage nanga ekifaana nyawo twasimunako mu uniform omayiti bulijja bamujerega nomanyi lwankaza nadduri nti yazifuna kwalaali ng'abomulembe guno bava campus kubanga bava mu kitundu kimu ne bazifuna abantu abasinga abadde bajerega nadduri kyovola waliwo line gwalali yamabeere naligamba byokola byonna kakoza mutale mumanyi ne famire nalindidde uwe for years bobo omulumba nja kulumba twekube bobo sinika ebinyo sinikira bogore yakubee nare mbonno sinika ebyo nebo olumba kakoza mutale nja kulumba twekube so naduli bali mu lukolo okuleta kabaka ng'olutalo luganye. Amawanga agagega wangula President Museveni utalo. Kanchi demburi ya alikuwa igwe na jiulile. It was Baganda people and Banyarwanda. Abanyakole. Bari wa UPC te wakulimba. Samu kutesa ali wa UPC. Bega na Museveni luse. Nemo wadala wale tevinyo. Nga vogela chino. Vogela. No. It was Baganda people and Banyarwanda. Chovola wa nauli desa nyunga kabaka wa Uganda akora statement. Nagamba mwe, listen to me. Simo mwago wa dictator wano. We did. Kalinjaka la badale taga nyo. Mutemu mbo wa kabaka. Mamuno wa kabaka wa Uganda walibe mugamba bachimeze walibe mteka mbu banyara. It is time to have our respect. It is time to recognize people. Mwemwe wandika kwa mbutawo mweka. Mweka. Sile wanzinze. Ndono kuri ya. Uwe Banyarwanda. Neye Banyarwanda. Baganda. Urutawe waite ruina jerugenda genda. Nga Baganda waga nyokuru ingira. Bama na kuleta saba sajja uyu. Saba sajja. Bama na muleta wana. Baganda ni babu ingira. To accommodate President Museveni mu Buganda. Because karaka wa Buganda. Aliko kati ya lagira. Aza wazibiandi mulemi. Katulumbye awe wali nsonga bageza ku nzija njagala okusaba nsaba busabe nze ngenda kuogera ku rise
Nze nga is an analyst. Siri broga nti mpogana. Kwa se edhi amu kolo ukulinya. Nze ndi Christ and I'm going to do series. Why? I celebrate him. Kubanga nangu mwe muri mwakole nsobi nyingi. Muru wanye ntalo temusa sura anga bantu. Baruta makusi sisi mayi family wina kubakawa. Nerewane nyumba ya wenentia. Omusaje kubate makusi manye mutwe. Kubanga fea. Bambu tumanyi family ya fea. Tono. Babare. Nema luta maguzi mwuri umama ni tiyo mkuru ya liwa mnyumba na ibadira msaja neba mutidao mbo msaja tayo gede ne gendo labe nyumba yu wama lalo ge ne chikube chigende uwe. Let me tell you something. Sikiri ziganya nalumbuye evi into 100% java dayo gena. Yes. I don't. But I'm not here to condemn him. You celebrate him. I celebrate biawa tu seko bienda ba. Biri wang. Anti vienzi jia biengen dokura msiriz. Ne nchaso seku jau chino chintu ruze. Nsabo waka waka wa Buganda. Bareme pate kamazina ganchima. Oriemu. Dile ya yayo gede kwa waka waka wa Buganda. Mwagara kusa waka waka wa Buganda gako. Wakande wanagona baba wandi. Wacho chogera kati. Let me tell you. Nsaba wakabaka wa Buganda. Lumbuye manyi yakosa nnyo abantu bano. Yakosa nnyo Katikkiro Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga. Manyi Lumbuye yakosa nnyo n'Abagereka. Mama n'Abagereka. Kyekyo n'Abagereka nga saakitegeera. Nedda kati. Ebyo nga tujja kujja. Manyi tujja kujja. Mu series tugambe. Is this real? Nedda kati katukkirize buli kye bagamba. Manyi yakosa nnyo President wange President Museveni. Manyi yakosa nnyo abantu abamu bangi ne kansoke ku bwakabaka bwa Buganda. Mbadde nsaba obwakabaka bwa Buganda kukyalumbuye waleme kubaawo omuntu wa gavumenti obeere n'alemu aboogerera obeera kubanga lulira kano Lumbuye ensobi z'akoze bwe ziba weeziri zibikiddwa olw'ebiwundu bannayuganda bwe balina ku gavumenti. Wabira gwenga yegwema ni Katikkiro. Gwoteke dechemu. Ano katika mkule. Gwoteoto manyi Katikkiro. Ola Katikkiro yu. Asonyi wanae. No. Neda. Neda chidia. Nina konjidia. Kansoke chino nchikuse. Kubanga ala na Uganda kangereza awana avali Dubai. Awakera kuembas. Ok. Awali Saudi Arabia. Bebaru epinga. Bebata demu nyumba. Nwa wawa akageenda. Bakuza ni baku deporting. Nga minister of foreign affairs. Ina chekoze. Alarane wabonyeza wabonyeza Saudi Arabia nga embassy ya Uganda Saudi Arabia tena chemu yambi. Lumbuye wala yogera Lumbuye ne wako renso bibi taziraba umuanu chovula bansaba waka waka wa Buganda eno government elemepa ingiza mubi story ya Lumbuye bagya kutanishi na kumanga abana abamu abainevi hundu ku government. Bwana wale wansobi za Lumbuye. Kumanda the truth is, wale wansobi embassies za fechezi koze. Yes! Right now, tuina saga ya Saudi Arabia, ntiaba Nigeria, bende nebato umu Saudi, nebato umu Warabu, nebato dukane sente, lwa kuwanga Ministry of Fair Internal Affairs, wale wawa Nigeria, bega wida passport. Bwana wale wazaba na Uganda. Nebako wata bana Uganda, bali mu Saudi Arabia. Teri ya minister, no yoriemia, nchimene yoriemu za narelo. Tabanga wade kukana statement. Oriemu vaku waka waka wa Uganda. Oriemu vaku waka waka wa Uganda. Sigwa wogere. You have your people, you have your ethnicity. Don't drag the kingdom of Uganda into Lumbuye saga. Fetuli inze, statement egendo kufambu waka waka Uganda. Yes, tumanyi Lumbuye ya wako sa. But it's not time for the any personnel from the government to speak on behalf of the kingdom of Uganda. Kubanga de chigenda nga wekunyonyo de ruze. Nti, omanika akuburi de. Bwela ne nga wakuri ya kum stepmother wu. Nga akubonya abonya. Yeah? Bwela ne omu mtuomula. Bwela akubonya abonya ya chibonye abonye chimu. Owato chidaba kubanga eri wafune yonye wonyo kumi burunaku. Oriemu. Abana abaganda abanyarwanda abalugwa abone na Saudi Arabia ngato vanga ukora statement
Lwacho ogamba nti waka waka Uganda bwaleta company bwateka company kwemba se gwawo ogerera. Do you think the kingdom of Uganda is like the kingdom of whatever bamutaddewo? Oliye muva ku wakabaka bwa Uganda bemwa mwakutera mbuyenga, that's fine. Obwakabaka bwa Uganda buveeko. I can't speak on behalf of the kingdom of Uganda. Tulinze katikiro, tulinze spokesperson w'obwakabaka bwa Uganda. They will give an official statement. Nebyo ebyokuddira lumbuye ebyokuddira luze nemuddira kubanga jukira oliyemu ayagala kuwininga sympathy y'abanna Uganda. Te omusajja mutukudde abadde abakabaka ayogera ko olumuna agamba babeereyo ku social media nemulabanga kimune nepookera ebi. Yes, katikiro manya jja kuvaayo. Actually gwe luze kankubuulire teri yali fenna twali tusobeza ku katikiro. Fenna twali tusobeza ku katikiro. Nze manya Abaganda, two Uganda people, they can forgive. Bwebaba Abaganda ba forgive nze government ene miaka asatu. Nga mwine mtu ya mbiko sate mwabisa sura. Oloze tenasura forgive nga rumbuye. E miaka asatu. Nga mwini magombo la gabo, mwabie kama taka gabo. Baba tunuri debat. Oloze tenasura nze aino OSTI wa katikiru. Asura na kufayoyo, OSTI wa katikiru wa Uganda pita. Tuna tino wabufuma. Nye asoro kufayo na uwe uunya. Na gamba wati. Nteo yomwana. Mwana wanambi. Mwana wachindu. Musonye. Ensio nane nyuguga. Wachi gorye mwogerira. Wachi mwogerira. Gorozo waka waka wa Uganda. Oke. Oke. Lumbuye omwana wachindu. Yasinzo basobya. Okusinga mwe. I'm asking a question. Okay, kale, rumbu ya bavumia emyaka ebi ya bavumia. Newe katikale rumbu ya bavuma. Ya sinzo baso ya kusinga mwe. I'm just asking. Chenga za kogamba. Saga la muntu ye nayo gerere waka waka wa Uganda. Kubanga mwa gara watu bako watu wesisa. Leka tulinde owo mutaka owa niye na. Ave ya yogere. Bantu bangi bavumye baka baka wa Buganda tomenye bloga bunaku ayogera na bavuma sinze sagara mwogera bavuma nzo labe kigamba ekyayite ekya Buganda bindi kyaleta obuzibu. Ne because nanyo nyoranti era ziba nkinyonyola nengamba katikiro engeri state utwala muka kabaka try no kuvaayo mu ngeri yo no kuchankalanya wano. Of course waliwo ebyajja okuba waliwo hype era ekyo nze nganze nagamba wane ekyo mutusonyi okuba hype yajja yoyumanyi nti nno nze nze nasinga kulumba ate government nenga bawaye enyenyeyo ekyo nagamba ne ekyo hype ekyo mukole eki. Yes, mutusonyiwe kubanga sife tusinze okuko ate abaana ate bwe kankole luze ekimaking a true Muganda ziri empisa ne character kye nagambye. Owekiti wa katikiro Peter Mayiga asobola okwewuunyisa n'avaayo n'asonyiwa lumbuye. Olina asonyiwa basajja biwembe. Gw'omanyi basajja mivule bwe yavumanga katikiro. Yavumanga katikiro oyo ng'ali ku kabozi ku bbiri. Buli omu nze taata wange yateeka nkoledi. N'avuma bw'ati! N'avaayo ne bamusonyiwa ne ku BBS bamukuba. Kakati nze kino kiremeddeko luzzi okitegeere. Saagala oliyemu, oliyeka, oliyebitya, oliyeko, donka, ayogerera bwakabaka bwa Buganda. Leka tulinde, katikiro ky'anaayogera kyonna ku lumbuye, we shall take that. Buli omu akimanyi nti lumbuye, mu byeyogera waliwo ensobi nnyingi ze yakola. Ne mwana wa kintu. Mwana wa nambi. Mwana wa nambi, si oliyeko, oliyebi, oliyeko, odongo, aboogerera. Si oyo. And I want to be clear. Lwaki omufuna obuzibu muteeka obwakabaka Buganda munanka ate nga webituuka bya mmayiro mugamba ebyamayiro kigambo ki kiri wankaki abaganda bosi oli natuuka ogamba wankaki si kigambo kya Luganda kati ng'olinga agamba abaganda bakyoli waliwo ebigambo ebyafuuka ebyoluganda n'ebiganda wala for example Mandigard. Lwaki ogeza ku Mandigard n'ogeza wankaki? Kyoyagala okugamba nti Abaganda fenna tuli balango. Mandigard.
ebigambo si kya Luganda. Tulete bya Luwarabu. Naye oli aleeta Kivuma, lwaki waliwo mba mwogera wankaaki ne mutuvuma kuwa Mailand nze bad system, lwaki awo mba mutuvuma, lwaki omwana wa Kintu wajja mugezaako okulaga tebakabaka ba Buganda bakwako plenyi yonna bakabaka ba Buganda mwogere byammwe obwakabaka bwa Buganda is an established system nemunfukira nemumpamira nga mbadde mukola listen to me nembufukira nga mbadde mukola. It is a God given and established kingdom. Obwakabaka bwa Buganda bwe bwaleeta Katonda mu Uganda. I don't want you guys to forget that. Mwali mukyasamira ewammwe. Obwakabaka bwa Buganda ne bwawa ettaka. Bwawa abakatuliki oyo Katonda, abaprotestant Katonda, abaseventh-day Katonda, n'obusiramu ne bwawa ettaka nga bwagala Katonda. N'abalokola abaasemba bajja mu gyenkaaga ngamba aba Pentecostal bawa ettaka lya Full Gospel Church oyo Mukasa yali musajja wa Kabaka. Senga wa Kabaka ono wali ku mfudu yali mulokole yali wakaka mujankaga obwo bwa Kabaka mubukoze byemukoze temubu nkimulemeddeko nyoluze era nsaba katikiro nsaba bwa Kabaka bwa Buganda nsaba wabeera statement baleme bogera ati singa nsaba nsaba siragira tebwa Kabaka bwa Buganda sisibisa kugamba ensonga zaalumbuye tukyazeetegereza mulinde tujja kwogera position yaffe. Neso dieka orieko orieko onyoko odie ondogo ondogo nga wayogera oyogede yagambye mwenna mwenna bajja bafuna babakwetaga mujja kwekweka naye agambye tujja bafuna chovula waleno wetujira ntubagamba muno ebigambo byowulira waneno bigambo bya mwami rumbie nga iyo omuntu sechino omu ati mfudde twali twali ajja baba bigati no bigambo bya mwami wisdom kai ye nga ye omuntu era ne omwami rumbie of course byakozesa nayo byali bigambo byinga ye era tebira bya chane yo okansokanze dem kino ruze omanyi tugenda ne twechangira ku kantu akatono ndabye minister oriem we ndumunja kujja nkole story ya tata woyo musajja tata woyo minister of foreign affairs njya kujikorera we wunyi njya jikola ate nga ndi red camera njya jikola. Uyu huyo ye changa baba yagala nga byakujerega nga jikola kubanga ye president tata we nalinda byagwa driving school for more than 6 times taina changamba. Let me tell you nze nani miniza president 7 nga president 1 kubanga ichintu chia single kuleta president 7 acho freedom of speech kati odieka orieko ondioko ndioko tajja kunkanga mbunu bajja kunkwata jibamba we oloza gorusens jo kutula nga sima nchancha mani basana nokunji jamu eliso and I'm fucking ready for that katumburi za odieka nze ndi mutabani wo mulalo kai wisdom otakata nzali wabambeja ba Buganda so mbanga njogero bo lya geza linga bidomola I don't give a fuck bona yagala jako ate ebi byokwechanga byechangira simanyi gwe kankule ne ruze yechangira etake hagenda jeyo bakale kabuye Boston mu America bobanga ne tata we ngabadde tagulanga nyama ngajikula ku Easter oba Christmas wajikuzo Christmas abogola nnyo bana maze bwa temune bakalira mvezo bana simanyi tamaleka bokalira omusajja kubanga ajikula nako olu. Olu kati yo minister lwa kutu omuntu etake yechanga alikumpira kusula matugi mko changa yechanga I'm in Uganda zaka wisdom ndi mu Uganda listen to me etake teri atachimanyi nti oyo an odru edinya mu Uganda odogran edo bicho ya president kama mwe onzije ne kugundi ne linyale ne jirabyo no jirabyo oyo gunza wobo yogeranga kali kavule kubalalo omunala kutunya bwat nabanga asazeyo ya nzo soro kuntu alabo enti ne manya nti kati nsibudde ya kati buliriza etake teri atachimanya nti president wetake is a dictator actually information gwempulira
nti oyo mwami rumbu yageza ako kuve wa attack ogeza kugenda Greece, you know why? Because that omusajja president attack bali bamuwambye ngali no mu Uganda yejjano mu Uganda nayo nakala president basatu abamanyi Gaddafi ne Park eri South Korea yajja ne basiba South Northern Bypass nga bakyali mpiji nga tali motoketa for 2 hours nga jama embassy be motoka zonna nezive wandika nezituka mu Kampala nga basibye olurugudo for 2 hours oyo mukyala nali mukomera gwe nabo wamanyi omulalo omusajja wattaka yajja wano eri baali bamuwambi n'addayo n'akyusa constitution because of itya nze I know nti oyo mwami oyo president wattaka first of all ayagala take efukensi ya amanyi right of course zine nseza za Arabu zagwa Libya yagwa Iraq yagwa Egypt yagwa kati yayagala okuyimuka nga Arab country kati ya amanyi kwanga teziriwo aina chikola ati nga ye kwata one ku bantu abamu abasinga nga ba dictator wa Africa kati omusa obusabi nti ndetera lumbuye abalamu nakayisireti nga jukira omusajja wa mutwe munene abazungu tebamu bingi nnyo abazungu byeba kyovona bati actually that European Union abamu abagenda okugisuula oba okugyamu ebituli oyo omusajja president wattaka asumbuwa abazungu so sagala wekyange olieko bitya nono omusajja agula enyama ku Christmas n'alagira enyama mujyoke mugikalirire okujja omuntu attake oba tomujje mu America mujje mu America nkukubire mu ngalo otegede tu Uganda nga tukyakola endagaano z'amafuta agolodi bikoze bitya nga tuziwa abantu n'ettaka ebyagala ebyagala gwe olina kyotomanyi wane Uganda waliwo abantu abali abadde bayeekera oyo president w'ettaka ng'abo basatu bali wano wasobola okubaawo basita sweep swap bali aba kinokuwa kino kiggwe bali aba omwali na hoteri eyakabye ejjinja aba bamulumye omutwe bali wano kati kiti kikwewunyisa wabula America n'obo nze omuntu asobola okwata omuntu n'amujja mu established European countries n'obo ba Netherlands awo nkuba engalo naye kati saagala ogambe mbu agambye mbu buli broga yenna n'oba mu nsi yonna nzitya tukyali ku byakigula we are talking gwe abantu bali we are finishing ati sawa oba nnya bitya we are starting saagala abantu batadde kutulina abantu nga bameka awo Yes, bali live. Era naye mutusonyi mu naba tulaba. Nafunye complaining abantu baga tukorezi no live ku Facebook. Naye mutusonyi twagala abantu bali limited basola tuteka mu kasente nga mugende ku YouTube. Hey, yisi masimiga akorere live ku Facebook nange kaye wisdom political social analysis nange ngende ku Facebook. Buli muntu kata tulaba. Kaye wisdom official. YouTube. Aka number bakagala just like era njogera nnyo nti omuntu yenna ayagala okwogera nange n'aba security nji baba temugenda walala enamba yange eri 0 09 439 4039 njagiddamu sawa yonna eyeyo eri ku WhatsApp kubakwere hati n'abantu abagala okwagaliza wisdom emirembe noga wisdom nsolo mugure yamata ene kino kansoke nkyogere nga nzira kukyalumbi bantu mu abali e Bulaaya si kituufu ekyo kye baabagamba tiwosindika kayo wisdom sente oba lumbuye oba luzono ntino bazitrakinga mbu onootuuka entebe bakukwate ekyo si kituufu President Museveni bannange naye oba omuntu yamukyawa naye waliwo byatakula tukkirize tuwe respect where it is President Museveni takwata nko bantu ng'osindikidde ono sente tekibangawo hati twagala tumuwayirize ebirala bisobola okuba biganye naye bw'osindika ekyo nandibadde nkibagamba naye baakosa babuloga abali e Bulaaya si bonna babuloga abo abamu abali e Bulaaya tebaagala bano baluzze bakaye wisdom babe bulungi kino kiddamu buli buloga yenna gw'olaba nga Mama Fina ali amutuukiriddeko akolera gavumenti ya Uganda muwulidde kati nyiga kasibuko sindike
tuba n'abantu banji bakwana sagala bogera nnyo na abajjo oro yangambi wabadde mugundi mu America na ngalizdo ebangambi wesje Uganda na comment Nairobi ne mugamba agenze tinseyo ne mugamba gundi muva walero kamwogere muva walaliwa ani ya musumbu yeko banne sagala twairiza te government byetali sagala twairiza president Museveni byatakola ekibi kibe kibi n'ekirungi kibe ki president Museveni ne government teyola abantu kino kiddamu teyola abantu kweyapoti government ya president Museveni bw'osindika akai wisdom sent actual ne technology temuyina nti osindise sente ku send wave singa konyi tebamukwata dda konyi send wave mbuya technology che ola kamera ziri wano zikwata bubi na tezikwata face bakwata send wave kamera za Uganda muna tezikwata face za abantu ne bana emisana bakubye muyindi tulasana na kuzumi kasaba zumi nga wati nesipame chinuzinga pikisozi nga chifa gende bulaya nonga mkilomita kumi wakwate wazumi ngoja Uganda tuwene na teknoloji ya zumi inga eo nja kuwa wakutaba wakubye muhindi ni wamuba bindi ulawe baso wano kuyola gweluse naka go wakubye wabala wamu mtu wakwekana so nze mumpage yeye namba njidemu namba jidemu e namba yangi eri 0 musanvu 0 m ana mumwenda ana asatu mumwenda 0701 49 40 39 is my personal number so jikuwa ku video no make sure you kai wisdom otako info yona na buli chimu whatever uri akana kati ngenda kutandika ku the rise ne kati uri akantu kan omanyi ruze nze wenzija wan nzija omanyi chiga broga chiringa aba chivunwa nga abantu basesema eh chivula nze nzija wan I am a political social analyst buchanta andika I analyze issue nembulya mna Uganda yandaga ku YouTube ataddemu airtime wene data Uganda topic can't to live amanyi which is okay natuga feel agent by eastern central it's okay Neba tukamba President Museveni yarwali ye Mozambique bitest okay. Omanyi nti ye Mozambique wabaddewo ba rebu abagala okujja government. Amagye gafaga akabi galimuga galimbano abagala we ba line of Judas line of Mogadishu. Nomanyi abagenze okutasa government yayo bemujerega Rwandan government. Nekuba mukono ku mukono. Omanyi sagala bino mwogere nga propaganda. Wale tuwa ni langa wa Amerika ni bagenda muventi namu. Obu venti Kongo waba kuba. Veku sino filmu ze tuwa laba ngantino. Omeriko mwaze brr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 
Nemu movies onazo na waventi. Bakura ga swazi nida. Remba akuma baba. Nalaba rainbow four. Nga bitch sona. Bitch sona. Nemu no. Akuba. Kati Uganda walu wetuka nebanga rainbow. Butu wala wabuzi. Fema mani. Fema lai mufu Mogadishu. Muzei na katabala garwani Mogadishu. Wetu watu ANC ya tutea maje. Okwe kuba kumukono kumukono. Hand one on one is Rwanda. And defeated those rebels. A child na you. Where are you? Chokora wanze mba gamba. Bema mjerega, mjerega mpura. Akakasike mgamba anti district ya Uganda. E choku bidi. Luze. Baku wano mawuri de. Kagame, kagame atuspaingo. Mwini kagame chavayu na gamba. Even when you people, what's wrong with you? What's wrong with you? Okuwa spyinga kwa nese ndara. Is there a day to day like gundi? Dave and Job. Kubanga tuwa agaro kumanya. Abarabe bafe. Cheba kora neche baro. Ula. Tuwa agaro kumanya abarabe bafe. Kagame speaking. Unzo yoga ye president wa Africa. Uyo tatia vidutumba. Hanti muriva amani. Yasiba boda. Hanti mwari muga mumbalisa. Yasiba boda. Hali mkuzi mbalo godo. Paka Tanzania. Mwa mwene. Nero mwaga mba ugundi ya mafuta teni natandika na kuchoka Kenya ili mkureta. Nze njagala Kagame nobula mwange. Is a dictator? Yes. Nenjagala nye dictator akorera abantu. Mwe wana. Tia ebyo neri ya maguzili ita Uganda Kagame ali mukuzimba. Bino ya visiba. Naka kare kandawe wanda wenefa. Azimba. I love that guy. Hey. Haba. Kakati now. Tutandise.
Umanyi kwe kati manye vyo vitia na ito fai. Mwambi wa wano. Linda kopu ni ito basama huu. Bogori mutitis. Amazina genjima. Emechila jijia koko. Nga wika kapanga. Ya wali wawo. Kwa YouTube. Aspe maka fani. Wabira mwami kagame mchine chisira. Nga ya wade kari katukizo ya tumiza mwami lumbi. Let me tell you something. President Museveni emyaka gyafugidde wa teyeraganga konti alina obuzibu ku bantu abamwogerako. Yes. Teri atakimanyi nti President Museveni bamuyise Omunyarwanda for several times. Lumbe si yasoko muyita. Bamuyise Omunyarwanda bangi. Kyo batuyita bavandimwe. Tochula. Sebo. Doctor tochula bamutuyita. No no doctor. The President Museveni I know. Kasato kuwata ku mukyala we. Mufume cho ya gara. No, nze kati omanyi nti President Museveni. Nze muito Muganda. Era na bagamba. Akalu waka jaka 2026. Tuna yalete rinye ya tuwa mwagua. Mwagua nata muge na kuna rinye ya katongo. Hey, ye yuhura. Ye katongo. President Museveni ye katongo le. Ajaye rinye yeri ye katongo le. Kati. Kati nande wana mkwata. Kumanga nze nalaba. Manye amawanga abidi hizi lairi. Ne nabaganda bebakola ka mikolo nofuko ogwangere President Museveni 1993 ba amukola ka mikolo ne bamwe linyeri akatongole ugena kula voting paper nga wali okatongola dzi kajaka ndo zanaye banansi ba kati now Lumbuye the rise of Lumbuye mbasubiza mwena tuge ngenda kuba series bwe mula banga ndudde okusawa bbiri mula ba mumanyanga ati either wali abatu yimiriza wali amasimu wali wetuli network abajijeko bio na tuja bigu minkiza temufayo tuja kuogela na yetu naba mutoi kuwanga zizi kati nzi I have to speak whatever si tutuwa kumulamba kwa Museveni ongambe sogera ogwa Museveni ogambe goroza guno gobote ugulika ogwa Museveni actually owa security yena waluwa wa maji ya ngamba wizi domumu ndaba video zone na yogamba nyaba abakurumbo kukwata owa security yena kwata musiru kubanga wisdom wabo oyogera ne bakuleka ngo oyogera kitegeza gobo tuyambye fenga ba security okula gensi yonna ti wisdom mura bayogera mura tumukwatako o yachinambirawo mbade njaga kogera nyeri amu nesaga muleta mu live yan kubanga na yafuka la ability yachinamba owa security nana kwata abamusiru actually nangamba ne chintu chiri sensitive. Yanga mba abantu abamabo wisdom bora batawanyo bakwata. Tebagala government. Ajana kuyola nakubeli ne bakujjamu enjala. Nyigira government yo. Anti si wisdom ye kana abantu abala million ne banyiga. Ero yo oyo musa nangamba abo ojola ne bankaza abantu ababakwata. Aba rwakaza bezawazi kwanga bambo opposition. Nenga bali mu security. Bakole ebintu ebito ne kagama Bavumaganye government ne Museveni chovola na gamba omuntu atagala government ya Museveni akole elikolwa ebijivumaganya wize kankubule kino ekintu without fear faabajja ne twogera ku bibi where the government has gone wrong fe tusinga okwagala government eno fe tusinga okwagala bonna boolaba ze gavumenti eno gyabuze omuntu gwensinga okwagala mu first family ali ogu mita na mzee wange genosale ne wako na nsobi njitunia wenti na nyiga ni mtunia wenti alio na yachi mani but bwembata nso kwa analyzinga issue na wake cha bogus chako langa yeto rodua wabiva njije ni nchugira hey bunaba sechu itebe ni babu salamu ni babu nsindikira. Ngabalinga banga to dawano nemba gamba gwe the life I have which is so good mbadde na yonga sina genda guru bakapeka mbadde no bulamu obuyegaza nga sina genda guru wadde kapeka yeah of course tuchaiwo naye tukina kwa tunyumya munya just ya kati era wanechize njaga nando zantandike ku the rise. The rise. Right. Ndo za chesa wazi. Yes. Njaga la the rise. Njine chinche njaga la ngenda joge la keno. The rise. Chiri west. Chisoka.
tugenda kwogera ku lumbi oba mukwate oba simukwate until wanajjo ba mukoti bwana wa frinze ne wade pake misango je weji obanze bankwate nali njogedde ko na lumbi wallahi nga ndi mulokole sogera ko na siri mulokole bana besi bayiriza aba ita katonda mseta house unako ulamba siri abo namba nze ndi mulokole sogera ko na lumbuye wadene kusimu ne edime actually edimeza yali yankubide kusimu edimeza bona wola wa broga ne wabo ping ping sima inamba zaabo na mazima gabenga mazima. Now we are going to talk about the rise era igena kuba musiri team pack wati nasaza okola kine kintu nasaza okola kine kintu okuyimirira na analyst munana ne waba akoze nsobi ze wensanga muna Uganda munsenda laluze ne waba bye nsoka mudusa ninga mu Nigeria yeze lumbuye wano wetuli aina nsobi ye na yate sagala nsobi emu biri satu ze yakola zibike birungi byakoze nga biri 40 ekyo kubiri ngenda kwogera ku rise ngambe bino bigenda maso bikorera lumbuye n'abamukiririzamu bikorera government oba bigisura njokera ku Museveni gwe mmanyi the Bismarck of Africa arwanye entalo mu Mozambique zatugamba wa. Now we are talking about lumbuye kino kimukorera nga Museveni oba kubanga njagala ekintu kino nze njogera ng'omwagazi wa President Museveni nti Museveni mu myaka abiri okuva kati kino ekikolwa kinaaba kikolera kati atamwagala Museveni tesobola mugamba naye lumbuye lwaki tomuleka twebuuza the rise sigenda kwogera waba lumbuye babadde baagala njogera eyo ababukedde bankubidde emirundi nga 10 nga bansaba ekyalo kyaba lumbuye n'ennamba ya omuntu muganda we nembaga sijja jibawo ne wemba nyina ya taata we sitola jibawo saga kigende kuri kodi mbunze na kikola kino nkyogedde wano kati eyo sijja kwogera paka we namulaba nga bamulese mu kooti kambuukewo twebuuza kino kye tuyita lumbuye ekirisa amawulire gonna what gave to the birth of this guy. Yes. What's that the rise of this guy? Kuwanka katsinga togera kuba ku bade ngenda ati. Okay, singa sawa zina maure gona gayogera kale kumuhozi. Yalambudde Baraksi yalambudde wa. Nezogera ku lumbuye. Batadde wono omuwala ali mukuba. Ikino njagala kyogera without fear. Bali no muwala gubatadde ku TVM. Bali mu recording nga ali mu kuweta amawuri amafu ali mu kwogera ku lumbuye nti lumbuye yali atunda abakazi ba malaya lumbuye yali akola bino bamutaddewo kutta linnya lya lumbuye anti neyo TV agamba TV mu Uganda temuli mu TV information nayina bwe bawa amafu era information tebakyamuteeka ku TV kati nga yali akikola ndowooza bali mugezaako nabo okukola live kagenda kubeera yenkya okuva sawa bbiri mugenda kwa mulala no problem naye kati ekiriwo kiri nti mbabuulira naba nazikola it's okay wali okola live ng'ogikoledde mu bubi gwe TV zonna eziriwa nezigenda streaminga live agenda okustreaming no tebakulimba ne BBS egenda streaminga live BBS actually labo lumbu yabadde afuma kale katugambe katukirize abadde afuma wakabaka ba Buganda walabyeyo nga bakola amawulire badidde abawala abaleeta amawulire amafu kubanga BBS yandibadde ekola ekyo nekyekugambye nti weegendereze nnyo Abaganda Abaganda bakalakta na mpisa tebasola kikola mwaso lumbuye mwana wa kintu wa nambi BBS yandi bade wana bagangacha muri na lumbuye tunabera live mamzi pingo baba lwaki BBS te kikola nga ate lumbuye mara doga mbawa kanuka na koze simanyi BBS ya filimani jobitia bisa BBS yandi bade soka nga ye wana ne lwaki te kikola chechiche ngugambi ntinze the katikira ino OST wa Peter Mayiga ajja kera kumachaga amenti musonyi what will you do tobola amvumiridde odye ko ye nyo minister of foreign affairs because I don't want to know him ne mugamba sigwa yogero bakabaka babuganda tuweke tatu dragging am bintu byam oli mwana wa kintu mwana wa nambi the Baganda will discipline lumbuye the kingdom of Uganda will discipline mwana wayo. Mwacha alamba mwestane baba kuata. Mwamba tuwala mkari akachiko. Dokta kari akenguru. Onomusaji ya kubo mtu sasi. Nga wakuru hude kumotoka.
Wachi mamutuale nyo. Kanyamunyo. Lumbu ya mulekere kingdom ya Buganda kuwaga mwana wachi ndu. Mumusigazaba kanyamunyo wa mwe. Kanyamunyo wa mwe. Echinji lumbu ya tatanga mtu. Tatanga ninjaga lakale wa mulete wanu. Ndeyewa msuwe miaka ana. Nti ya kosa wili social media. Miaka ana buu. No problem. What led to all this rise? Now, what led to the rise of Lumbye? Mbagambi ngeda kura siri. Ngeda mbuka. Lumbye jiavai. Because of it. Because of security purpose. Na analyst wange. Ntandike mbaka. Security purposes. Now what yamu? No, sitya. Mprotecting Lumbye. Yeah, yes. Family ye. I can't speak. Njagala kutandika. Na ye njaku demu siri watu nazikola. What led to the rise of Lumbye? Their weaknesses, arrogance, nepotism of this ministry and government. Go take the chengamba guangamba tindi mutitizi charigwe. Muyogera nti wisdom mutitizi. Kati ani mutitizi. Just school yo guwa simba yewa kuteka mauli the way reporting amangu. Ani reporting agendo buzo ya tu ino wana agenda yo. Inze? Nasiteka yo. Mbasike eri yo vune ha. Well, in the wisdom. Remember, in the public figure, right criminal summons that will come. Did they write? Na duyari wali liwela, alaremi okuja yo, jakana sima hivi itia, bonda watu nanganso engere. Jakana akela munaku, buna kukureta venomu, buu, omosha kumikirizo, geno kwa alese, gupomu, buu, jakana? Ali wali murumonde. Murumonde, jakana ali murumonde. Alaremi okuja yo. I'm kaya wisdom tabano mumuralo banda bevulabi atwine simanyi say this for anda bevulabi nange mulabi bulabi anda bevulabi. What led to the rise of Fred Lumbye? It is the arrogance, the nepotism. Echira church jukachengai arrogance and nepotism, corruption. Nchaya ongera njia kuwe vintu nga mkaya ganze. Nse siwa ndiko wali yuna yuko nakupapula ni pen. Wendyo gara you catch. Because they're off my head. Siwa dana pen ina lupapula. If this government. Yariye kule vintu mbusimba rara wabiyo. If this government. Yariye kera netora wakonti akurira planning department mkcca. Ngambi wandi kwa gamba. Oino kuwa ni masters in planning. Sime yu and development vitia. Nyingo mkazi ya laji kule mbira ina diploma wa mbota na wabichi. Nga deputa watu ya ina deep masters. Sige yu mpiyate ni happeninga. Tetuwa ndi labia Lumbye. Ngambi omuntu mbade ku TV kwa Ban TV. Nunga mbaru wa miti. Uganda ya si jencha alavye. Nti ewari referral hospital. Ewari. Bechi tata. Ewari. A diary of government. Where are you? We sang a pharmacy in our town. Monsieur Stirabana, go take the turn. Mu Uganda. We sang a diary of government. Genda, ah, Kyle, to like a Mulago. Kwame, okay, Kyle can't take a Mulago. Mulago. Where are pharmacy? Katuzo is a vain pharmacy. Bagamba is Nazarakuru. Zezeto de Mulago. Anti dagaliba tiri yeri mwabu ino gina nemurigula wale wali. That is the stupidity of the highest order. E dagala mudwere ya government. Wandi la dete wali wo business. Ngati wali wana pharmacy. Pharmacies andi la dete zeto rodwa marwario nga international hospital. Can you imagine? Abobabe tene na madagala. Doctor uli ya chineti. International hospital. Dye ya paiki. Wano wano msaja. Anti agage sinchi. Awuli is a persuade. Amarai lo gase chinomu. Na ibera net dagala. Ye gandhi wa de gase rao ningi do famas. Ngategayi net dagala. Mu Uganda is a vice versa. Eduardo ya government weliba. Osanga wa family. Kati evi ya vile etende Lumbye. Lumbye na umu jakama tunemi mwano ululimi. Another Lumbye will come. Yes. Another Lumbye is going to come. Ntandi se kati basis. Nchanko mwa up Sunday. What led to the rise of Lumbye? Kumanga wotoko la biengenda kuogera. One by one. Lumbye ya jaku ja. No konyo mula la jaku jomubi.
otegedde omubi atajja kujja nga tali kemiko ali ngali nuclear ali ne gwe kagwa agala bulumbu yabasigadde unaona ati bamwagala baba wadde sente unaona ati wali amu bani atoleta bantu ku level zange bani bana bae gashumba no franka anko gashumba alino echamukorobi kulumbuye ngayogera ku bavandimwe of course any muvandimwe can get offended nze manyi chechamunyiza apart from that chirwa zechemanya chanyiza kojja Frank Gashumba cha bavandimwe ne kati ngale zisingana le anko gashumba nandi chirase nenda baje chirigwera kwanga tojja kogera kuba nyarwanda banyarwanda banyarwanda bono chogera mwaka chija kutama abantu bagene egwayo gera abanyarwanda gote kubanga family kagure ruze family za wano na dala abaganda woba wali mukopyo bamwavu ngatosora kuwasa munyarwanda oba munyakore era family za ina saint ze soro kuwasa munyako nika kati gwe chali gwe ne sister wange tosora mu metini eh akara wajalinga kati ah ajwa matabuli kati omuguri erizigo bya tip top kusikini eringo yo mwana Obama ebyo bikora bana baganda okay omugamba akore simanya wetiruku anywa mata olabe zembiriza abana olabe mviriza abana ba western ezze katolabe mviriza genet ezze zamnyerere ziri expensive zi maintaining by the way ezze mviriza olabe nadi manyizi kula kukuzizo mama anti kado zi maintaining kuiviri ku basi data kumfufu ya Uganda omuntu aina sente ya waso munyarwanda no munyanko etiba kulya ebinusu mmu wasaba na baganda ne tribe endala bemfuna machine ewa mwe nakero kwozo mtu mugwengwe guti nafumbi mmere ngotadde ye bige umana wa umusesh aiwe how ne that will be for another day the erintu ali cham government ya febye ekola ne sobi zigenda kusitula balumbu yenga mutwala ate ekirungi ekisesa balumbu yabasituka mwe mukaddiwa ndaba abaana bamwe bamugamba nti abaana babagaga ngendo teka mu bifo aba abaana babagaga basiba ku chipsi nga bakemiko ali bayimuse kujja kuba ebikonde wano ebintu ebyasitula lumbuye corruption okay kubanga kati lumbuye bongamba nti lumbuye ayogera nga alina 20k nga vetubera ku gundi ya muzeyi nga tusindika abantu bamulabe nene wanuke ganye nga lumbu yali mu 20 kati ate owe magere wajja otya okuddamu okuba kubanga owe magere waba laivu nga nowentera ali laive kyebasooka okukola kutwala helikopita kukwata mu netiwaka magere nene bakwata mu netiwaka we magere watandika okwesimulizaako akutula ne ku mutwe neke nikyo alio naadayambala akakofira ka red olumu osanga obaze zimu ku nsonga ezo no nkuwa ensonga nti mistake zammwe ngaabeenaremu arogance yammwe yo arogance arogance noyogera ne minister nayogera bwati who shall shut you down we can be tusobola kubera nga network ateriwo ne boda boda that fucking arrogance no te shida mu mirundi mingi njize mu zeka ya wisdom that fucking arrogance gumungu lyoki hanti chikoze nga sobi hanti bajira kwate ku crime bullying simanye internet crime bullying I said that fucking arrogance tusura kera kumacha nugamba abantu nga abantu abana bali mu wino bajja ne bakwata engatto ne baziteeka ku page zaabwe za Facebook omwana oyo nanguze engatto wisdom emitwalo abiri mwejo naye nga muduuka wali agisuubudde emitwalo 15 nokera n'omugamba
tusobola okujjako eyo Facebook ne internet ne tubeerawo omanye emirimu gy'abaana gy'oba ofiiriza. Otegedde gwe? Otegedde kyendiko? Omanye abaana mirimu emeka? Banje. Naye oli ayimiridde kubanga minister.